Abakadde abaweza emyaka 80 mu disitulikiti y'e Mubende olunaku lw'eggulo bakedde kusimba buggo n'abamu nga beewalulira ku ttaka lwa nsimbi 2.5 buli omu z'alina okufuna buli mwezi ze bagamba nti bamaze ebbanga nga bazitambulira kyokka tebazifuna. Bagamba ne ku luno bayitiddwa ku kitebe kya division ya South okufuna ensimbi zaabwe okuva mu Post Bank kyokka ekyabamaze enviiri ku mutwe kwe kulinda okutuusa enjuba lwe yagoloobye nga tebalabye ku nnusu. Kakati olwaleero kati era tuli wano batuwali gwanga. Lwaki batubonyaabonya bwe bati baleke ennyimba zaffe? Akasente kange ke nandibadde ngula bugenja kwonoonedde mmaku. Buli bbanga zijja. Luli twajja ne batugamba nti temulina bupapula bwa yero. Bupapula bwa yero battegeezezza nti guno si gwe mulundi ogusoose nga bayitibwa ne bakonkomala nga tebafunye ensimbi. Katambulire emyezi emekatujjanga batuzza. Bano balowooza nti ensimbi zino zandibanga ziriko abaazeezibika. Tujja kutambulira na bwereere nga n'okuziryako tetuziridde. Bannyonnyodde nti ebibeetaaza ensimbi bingi ng'ate zibeekubya mpi era essuubi lyabwe libali mu zino ezaabasuubizibwa. Nalwala puleesa era nnyira ddagala buli lunaku nga kyatteeka ate guddagala ngula gule doozi ya 7. Meya wa division ya South Beatrice Kasigazi atubulidde nti abakadde bano basoba mu 15 era yeegattiddwako omuwandiisi w'ensonga z'abakyala n'abakadde ne bavumirira eky'okutambuliza abakadde obwemage. Kubanga emabega babadde babanja emyezi tijagiddeko kati naguno babadde babanja tebafunye n'egizeeko ekikonde gye batandise naye bagenda kubanja kati bagenda kuweebwa abakadde bano bagenda kuweebwa esente z'emyezi 9. Abaali balina okufuna sente mu kooteri tebaabawa ne babagulirawo akawunti ne Post Bank. Post Bank bwetuuse wano ne tugamba obufaananyi bwabwe bwabuukamu naye nga akawunti olwedde bakola ki bazirina kati baze basuubira okufuna kasente kati bazeeyo tebakola ki tebakalina kyokka ng'ate abamu bateekamu 200 okwetransporting okutuuka wano. Aba Post Bank baganye okubaako ne kye boogera ku nsonga eno kyokka bwe twogeddeko ne Kawe Mubende Lilian Nakamate aliko by'atangaazizza. Banka eyakwasaganyizibwa omulimu gw'okukuba obufaananyi bw'abakadde n'okuwandiika ebibakwatako n'okubaggulirawo akawunti yafunyeemu okutawaanyizibwa mu system ebintu nebikyakalana. Tugenda kukwataganya emirimu gino n'aba ministry eya agenda abamu ne Post Bank okulaba ate nga tubaddira tusobole okubaggyako ebibakwatako n'obufaananyi mufune esente zammwe.